Jibuvude kutu wakula gembozi ya mugaga muga Adamu Swift. Abebi okweli nda kwebaliwa muyolida kukoti ya make machindie. Zile agenzo kugonjuri ensonga za makage na mchala wa mkulu Nasaka Hadija. Loyawe deli kilufunya. Asula makaga nge mutu mdui. Constant, babe na kwebo nane resimba huku wa MP Rubaga South. Nederi kilufunya. Atacha chikirizwa mateka mtu watu kukoreza. Ofurumi oja court order. Eh? Nge nemeso kuda makaga angi. Kwa mkazi na jako kamerazi. Ona mulina mwabana mkaga wabula ngewe bagamba nti. Mubantubo na wesi ganga chitao ninyoko. Nasaka ya koze solu kuju. Na agoba bawe muga Swift mu makage. Amatiri bona. Chino chaja olu vanyumala wa mchala mkulu. Okugwa mubufu mwagaru wawe muga Swift. Ntianino mchalo mlala ilanga teka kumuzimbira. Kumabali gechikomera chenyumba ya mchala mkulu. Embilanyi yatani kidawe ero kuelanga Nasaka ye kubide ndulu mukoti ya make machindye nayo bwetyo neise kiragiro ekikugira muga Swift okusale ekigere mu makage geyezimbira muga Swift kye yawakanya kakumkazi wange kamera nazijja ko asina makaga abantu wona bangamba nina kama kangube chokalu aliyolo ate court ni yete mengalike muga Swift bwetu ne mudira mu nga mutesa bwe yadira mu abugulu butono ne mukirizo okude mu makage yo mukazi kye wakanya era bwati na wendu abachface ni bakunyiza muga Swift ku court ya makema chindye chokaje byagwera nga police ye natete biyingide mu era bwati muga Swift nawo ne komera olwalero mulamuzi alina itwa tuse ku maka agafuki de dalaka na luzala ngomu lwa mulisa ku mmere bwati nagalambula feba na maulide, chala mkulu atigobede wa bwero, ila bachito weda bino mina bigena mumaso, ngebifana nyitubirira bibirire. Halo? Katupuri na tuyingire ni mkena mkulongo tena jugua kifana. Akafubo kawa nukasoke doa bwero wechikomela, okulila na poloti muga Swift wayagalo kuzimbira mchala mute nyumba. Elaka nukakulungu desa wezu suka mubire, wabulo luvanymalebe solo samunda mchikomela. Omukuba na matikaba muga Swift Robinson Wamani, alikobi atubolide. Kani songa za family koti tena sala wo, obaba ukana, obaba ukana. So msangu buchari mkoti. Agami enti ya babiliba ni bachimanye enti bafumbo ele nsonga zabwe tibaina kuzitu wala wala kubanga walino kukume chitiba chobu fumbo bwabwe wamuna abana sikale ngati familia kubanga mulima abana baino kulabiliwa ata abana abo boba baba gonya bwiriri ate muhere zadani defense we chalo kino echa mutunde wanu agama nti baludenga batula mu nsonga zaba fumbo bano era batuka ne kunzikiriziganya buli omuna asika munne mu mukono chokati chabe unyisanga wakaite sawa mbale Nasaka Hadija kwe kukubila baka chikoke chalo ni hata niko kubafu mangoe bata tegera wazi itilako nezo ni zimuenda wa chia minivo na ne osimutu ndwe ne siro na tete mtuwa maroktura tuwa tura nebe haginga nebe fane ntubiina nti badinga nye ibukichumucho na chiwede na yewe bavao urwe gure omuchara yangu vila nangama temutegera defensa wadi Nasaka magezo kubera mukakamu kubaya fumbirwa Adamu nga kimanyi bulungi nti muslimu atenga ne teka lya sharia limanyi kubanga buli oli yaugena mufumbirwa nga amanyi nti muslimu ate no omuchara bata aina ne takalinji mu ndo mu chikumera chinene chiriku AKM plus wabula yekokode na bachalo chitundu chine cha mutunde wanu na muli Aisha gwagament ya fuse na tabula mu makagano ngaleta mwe bigambo no lugambo defensa gamye te kisingo kubalumya mutwe ngaba akachiko kechalo ina bachalo no kubanga simu fumbo era nti nebawe yalemerwa makage mu nsonga ze zimwe zifanagala kone zabano chokana bachala yomu yatuza bafumbo kalenga mu kifacho kubata baganya atata bangula batabangule ya taina bawe na ya mugoba ewaka kati we yamara omugoba kati naba nono amusubiza nti kikimu ate ndoza nze tufunyemu n'ekizibu kya kanso rufunya yagoba omusajja oli atayagala n'okugoba nono kati simanyi oba looya mutufu oba si mutufu Muga Swift atumenyedde mu kuzimu ku nsonga eziwalirizo omulamuzi okujja mu maka gaabwe. Nasaba oweekitiibwa omulamuzi ajje ewaka mu maka gange omukyala ge yangobamu oluvannyuma lw'okufuna expert judgment neme kudda waka asobole okulaba biki ebiri ewaka awo ne poloti eddiridde amaka ago gye yali atandise okukolerako agiwambe nga bwe yawamba amaka kati bane oluvannyuma lw'okugenda mu kkooti buli ludi aluwadde kkooti okwewozako kwalwo muga Swift oluvannyuma lwa kkooti okubawa olwanga mukaaga November omwaka guno nga lwegenda okwensala yaayo atubulidde nti mu ETFTF n'ekyo ekinava mu kkooti
Ndi musajja musilamu. Ndi musajja muzadde nyine myaka 5. Mukama kyana abangeredde kye njogenda nakyo. Agamye nti Nasaka Hadija mumanyi bulungi nti mama w'abaana be era alina essuubi nti bajja kukkiriziganya. Wali w'abaana bange na mukyala. Kino nyongereza bwongereza. Wajja kusigala nga wange, mukyala ajja kusigala nga wange, n'abaana bajja kusigala nga bange. Kooti kyeneeba esazeewo kye njogenda nakyo. Etwadde obudde tuteekemu okuwoza kwaffe. Then ennaku nga mukaaga. Nga mukaaga ogw'ekkumi na gumo tujja kudda kooti ewe ensala asalamu. Kyokka twagadde okwogerako ne Nasaka Hadija naye nga atwebalama era takkiriza kwogerako naffe. Kati ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogw'ekkumi n'ogumu kooti lw'egenda okusalawo eggoye oba mugga swift musibira wabweru w'amakaaga geyeezimbira oba enaamukkiriza okugaddamu yeetaaye nga bw'ayagala. Kiyingi Moses ne Karo Nakibuule fe abaddeyo ku La Delta TV amasukkulumu.